ngandandike deko mchondo chabo warabu okongero kula biche mitambula e Gaza, e Lebanon, e Israel, Iran na byonna muna fenga bibiri olunaku amuna forwardo irango obusamba tuko obucha gena maso akatwe gwanga libaita Israel okono kotekane gwanga amuna fauliriza area Palestine Hezbollah Hamas wamu neba nafe abahuthi abali munda mugwanga eriti wa Yemen iranga wakati musamba tuko buno bwamanyo buliyo bongeddo awuliriza okongera okwalikiriza ensi nengero taluno jerugenda maso okongera okutambulya ddala amore gongeddo okulambika n'okulaga nti nno wakati mbyo nebigenda maso okongera okutambula zense za manyi zikola ekisoboka kyonna okongera okulaba nga wabeerawo okutula ku meeza mu okwongera okuteeseganya okumala odduka dduka ono w'amaanyi akyagenda maaso n'olunaku awuliriza olwaleero era nga wakati mu byonna Israel olunaku lwegulo yakoze olulumba olw'amaanyi n'erumba ebitundu eby'eggwanga lye bayita Lebanon ddala mu kibuga Beirut n'ekuba enfo z'eba deyita ez'aba Hezbollah era abantu abamu ne bafiira mu bulumbaganyi muno Israel bwenye bwe yakoze bwatu mukulembeze gwanga lya Israel gwe bayita Benjamin Netanyahu agambye nti bagenda kola buli kyetaagisa kyonna okwongera okulaba nga bongera okusanyawo ebifo byonna ebyaba Hezbollah eri munda mu gwanga erya Lebanon wabula ne Hezbollah neyo kennyini nga bejirumisiza amaanyi buli kaseera eyongera okukola ennumba ez'amaanyi ku gwanga lya Israel okwongera okuwolera eggwanga okulaba nga nabo kennyini bagenda maaso okwongera okwesasulizaamu era nti wadde Israel olunaku lweggulo yakoze ennumba ez'amaanyi ku kibuga Beirut wabula n'aba Hezbollah mu kire ekikeesa ez'olunaku olwaleero bakoze ennumba ez'amaanyi ku kibuga Tel Aviv ekyeggwanga lya Israel era Israel ebintu bingi ne byonoonebwa era n'ebira bingi ne biyimirizibwa wakati mu bulumbaganyi buno obw'amaanyi munafu obukoleddwa amawuli agava mu kibuga Beirut amawuli agava mu kibuga Tel Aviv mu Israel Israel ewaliriza n'okugala ebisa ebyennyonyi byonna awuliriza mu nsi eyo ng'emizinga gyesoolosa n'ebikompola okuva mu ggwanga lya Lebanon okwongera okuyingira mu ggwanga lya Israel awuliriza munda era omukutu gw'amawuli oguyitibwa The Jerusalem Post ogufulumye ku makya g'olunaku olwaleero gwongedde okulambika ne gulaga nti waliwo ne eyadomu y'eggwanga lya Israel esobodde okwononebwa wakati emizinga egivudde mu ggwanga lya Lebanon okwongera okuyingira awuliriza munafe munda mu ggwanga ero era nti ayandomu z'eggwanga lya Israel gy'emizinga egiyitibwa Air Defense System gibadde gigezaako okwagala okubaka ebikompola bino b'emizinga gibadde giva munda mu ggwanga ero ku makya g'olunaku olwe byonna munafe ne biremesebwa okusobola okugibaka omwogezi w'amagye ga Israel bw'abadde annyonnyola bamuyita Daniel Hagari agambye nti basanze okusoomoozebwa okw'amaanyi ku makya gano ag'olunaku olw'okubiri oluvannyuma lwa Hezbollah okukasuka obutereevu emizinga gyabwe nga giva e Beirut mu Lebanon okwolekera eggwanga lya Israel naddala mu kibuga Tel Aviv era Hezbollah mu butongole yeewaanyi n'egamba nti obulumbaganyi muno yesobodde okubukola n'erumba ekibuga kino Tel Aviv ekya Israel era nga n'ekisaawe kye bayita Ben Gurion International Airport nakatenyezebwa tezinabaddamu kusituka olw'engeri y'obulumbaganyi buno munafu obugenze bukolebwa era nti Hezbollah kyekoze erumbye n'ekuba battule ya Air Defense era ng'egikubidde ku nkinga z'ekibuga kye bayita Tel Aviv n'evaako olwo negitandika okuyitawo obutereevu nga gyolekera ekibuga kye bayita Tel Aviv era emizinga gy'eggwanga lya Amerika gye bayita Third Missile nagyo kennyini gyesobodde okukola omulimu negigezaako okwongera okugenda maaso okuwasi gino n'obubaka obwongera okulabula n'okulega emizinga gino mu ngeri gyebadde gigenda maaso okwongera okutambula Israel egambye nti emizinga gye bayita Salifo Missile gyesobodde okukozesebwa egisobodde okuyingira mu nsi yaabwe olunaku olwaliro nekivaako n'abantu okusattira awamu n'okudduka n'okuyingira amayumba gaabwe era ebibuga ebisinga obungi awuliriza munda mu ggwanga olukumbi obugombe bubadde buvuga okwongera okulabula abantu bonna okwesibira mu mayumba kubanga embeera tebadde nnungi n'akamu mu mbeera y'emizinga gino awuliriza badde kigenda maaso okwongera okujja mu ggwanga ero era nga kigamba mu kiseera kyekimu Hezbollah ezzeemu negenda maaso okwongera okukasuka emizinga n'erumba ekibuga kye bayita Haifa nakyo kennyini awuliriza mu kiro ekikeesa z'olunaku olwaleero era nga kigamba nti enkambi y'amagye ga Israel ey'oku mazzi bagikubye ku makya g'olunaku olwaleero era wakati mu byonna kigamba nti wakati mu byonna ebigenda maaso enkambi gye bayita Sitera Maris awuliriza nga y'amagye ga ku mazzi nga ya Israel yeekoleddwako obulumbaganyi nga Hezbollah yegikozeeko obulumbaganyi awuliriza mu ku makya g'olunaku olwaleero mu kitundu kyekimu kyekyo
Ilomukulembeze wa Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu chakoza ise mangoli chiko ulevi okwerinda okwongera okubaganya ibirozo n'okutunula ebigenda maso n'okulaba kye kigenda okudda ku oluvannyuma lw'okugenda maso okwongera okulumba enkambi eno gye bayita Sitera Marisi ekuuliddwako obulumbaganyi mu kibuga kye bayita Haifa. Era wakati mu byonna Israeli egambye nti wadde okusomozebwa okukukyaliwo ejagenda maaso okwongera okusanyawo enfo zonna ezaba Hezbollah mu Lebanon, wadde nga n'aba Hezbollah mu Lebanon bakyagenda maaso okwongera okwerigisa obulungi n'okola ennumba ez'amaanyi ku ggwanga lye bayita Israeli. Wabuna amawanga ag'enjawulo gongedde okulajja ne Israeli ssaako ne bannabaffe aba Hezbollah okwongera okola ekisoboka kyonna okulaba nga bayimiriza bunnambiro okusukomuka kuno kugenda maaso n'okwongera okulaba engeri gye bagenda okuteesaganyamu okumala bino byonna ebigenda maaso ngeri okutambula. Hezbollah wakati mbulumbaganyi bw'ekoze ku Israeli ekozeseza emizinga gya kika kya ballistic missile eno gye badde esindika obuterevu mu nsi eyo nga giva maserengeta g'eggwanga eriyitibwa Lebanon wakati mu buli kimu kyonna. Neza yunakulegolo chiyakozi ya rumbi ya vifebe nja uro nedamu neruma nechibuga chibaita dahiye iranga chino chechafiramu ya lomu kulembeze wa Hezbollah gubaitanga Sheikh Hassan al-Nasrullah nedamu negena maso kuchisula kubom. Eliza ile gamenti ya sobo deno kurumba HFHM HHZMHM Hezbollah chibadeko ze sange telekamu ebyo kuruwa insa na choke njini auliza nechikubibwa chonake njini auliza nechisanyizibwa awo. Mbele wakati wa saidi zombi sinunji nakam wakati mu ebigenda maso kwongera okulaba nga bitambula mu buli kimu kyonna nga bekitambula era nti wadde w'ebitu ebijagenda maso kwongera okutambula abajaasi ba Israeli nakulegula abokutaka basanze obuzibu ezimu ku tanka zaabwe zaakubiddwa amaserengeta g'eggwanga lye bayita Lebanon mu kulwanagana ne bannaffe aba Hezbollah mu kitundu kyennyini era nga kigamba nti emundu yabadde ebumbujira mu katundu bakayita Babiriya akasangibwa mu kitundu kye bayita Sidoni district n'akatundu kabayita n'akatundu akamu awuliriza akalala mwabadde okulanagana okabadde okw'amaanyi addala mu kitundu kyennyini. Israeli jjukira nti erina abajaasi abawerako beyasindika amaserengeta g'eggwanga erya Lebanon ekyabasindise okulaba nga ddala bakola ennumba okusanyawo enfa ez'okutaka eza Hezbollah wakati mu kugenda maaso okwongera okulemesa enteekateeka ezigenda maaso okwongera okutambula era nga tanka za Israeli zaagudde mu ambusi mu katundu ke bayita Al Karaibu era wano wabadde esitaane y'amaanyi nga n'abajaasi ba Israeli abasooka ekkumi bagende ku be bafiidde mu bulumbaganyi buno n'abalala abasooka ekkumi n'ababiri ne bagenda ku bisagadde eby'amaanyi. Mu lipoti ekoleddwa ku makya g'olunaku olwo minisita wa defense wa gavumenti eggwanga lya Israeli bamuyita garanti mu butongole agambye nti wadde bakyasobola okusoomoozebwa okw'okutaka naye mu bbanga bakola bulungi ddala era bakakasa nti bajja kugenda maaso okwongera okulaba nga ddala bagenda maaso okwongera okukola omulimu wonna. Era waliwo n'amawulire agamu agongedde okulambika Israeli yeekengedde n'egamba nti mu bitongole byayo ebyokwerinda mulimu bambega nga babegera Iran ssaako n'okubegera aba Hezbollah bennyini wakati mu buli kimu kyonna nga bekigenda kitambula. Gavumenti eggwanga lya Amerika eri mu kunoonyereza nga kigamba nti Iran yasensera ebitongole bya Amerika ebyebyokwerinda ssaako n'ebitongole bya Israeli munda ate nga kyekimu gye buvuddeko katundu nga bagamba nti Israeli Mossad yasensera ebitongole ebyokwerinda ebyo era nga kikakasiddwa nti ebitongole byonna bibadde byasensera binnaabyo okwongera okumanya buli kimu kyonna nga bwekigenda nga kitambula. Era waliwo n'amawulire agafulumye ku makya g'olunaku olwaleero agafulumidde ku mukuuto oguyitibwa Israeli Times ku makya gano agalaze nti Israeli ekutte bannansi bayo munaana era ng'egenda maaso ngeri okubabuulirizaako nga kuliko n'abajaasi babiri ssaako n'omukugu mu bikwatagana ebya IT mu Israeli munda nga bawadde bambega abakugu ababeegera gavumenti eggwanga lya Islamic Republic of Iran.